Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Muhammad Galabuzi ajukiza abasilamu okusoma ekitabo ekitukuve kya Qur'ani era labudde abakulembeze mu ofiisi z'obusilamu ez'enjawulo abatakoze bulungi nti bakuwummuzibwa. Mufti okwogera bino abadde ku dduwa ey'ekisiibo. Amyuka Supreme Kadhi wa District wa Kiso akubiriza abasilamu okumanya ensibuko y'obusilamu era nti basaanye okwagala ennyo eddiini yaabwe. Ombako mukyala wa district wa Kiso Betty Ethel Naluyima ajukiza bannayuganda obutabuzibwa buzibwa na bigenda maaso naddala mu byobufuzi mu kibiina ekikudde oluvuganya gavumenti nti bigendereddwamu kubajja ku mulamwa. Ensonga zekuwulira zigenda maaso mu ggwanga etwagala bagamba ki mutwemu akati tukyemu kyalinayo abantu abamalidde okulanga uganda ebakuwe tebalimba kikala akatego kebaatuteka oba akolebe nayo baagala omwana abeere nga ye kamanda w'amagye buli kimu kyonna kitambule nga bwe kitambula kwegambe emmeeme ekitamu nga tewa kyalina omwagambako nga bambi abalina okulambako bateeyo beekumira eyo babatu bino twagala tubategeeza ate nze kirungi ndi mwana waano mundabe mu politics atandika nga tugamba ebitagenda bungi mu Uganda. Ate ye Haji Ssenyondo Manisulu nga yakulembeddemu enteekateeka eno aweze okugenda mu maaso nga asibulwa abasiraamu. Tulina baganda baffe ab'ennyumba ez'enjawulo ku kitundu baalabye nga babanjula babeerawo buli kiseera Haji Bwoma ne famire ye n'abalala. Sema Allah awawe mwekisinga obulungi. Sisobola kumenya kinomu naye buli omu asobola okutuuka ano. Sema Allah amusasule. Ate ye omukubiriza wa kanso ye Namugongo Division Kabanda Ramadhani akalaatidde abasiraamu abalina obusobozi okulabira ku Haji Ssenyondo nabo basibulule bannaabwe abali mu mbeera y'obwetaavu. Ngera okubakubiriza abasiraamu tugenda tujongeremu ebirungo munaku kusembayo kya Allah kuba mwe muli ekiro kya Lailatul Qadr naye nga twebaza nnyo mwenna abadde ku mukolo guno ewa Haji Mayondo wano Mayondo Furniture.